Why not? Why not you omukwano? Kakati ekyo ate tolina nakimbuuza, gwekwata kamera yo ogenda ogiteeka wali olabe obuwagizi bw'alina mu bantu, you know what I mean? Naye kyensinga omusiimako ng'omuntu, Eddy Kenzo muntu amiina, alhamdulillah, alhamdulillah. Naye ng'ekiriwo kiri nti Eddy Kenzo respecting omulimu gwe. Eddy Kenzo kimufudde, Eddy Kenzo is the respect ey'omulimu gwe. Nze nga nawe bwondaba ebintu bimu bisoba kuba tuli bantu, naye Eddy Kenzo respects his job. So nkubiriza abayimbi bonna abandaba ne bakwano bange, man, bino si byakwekuba mu kifuba. You better have discipline. Sooka oyagala omulimu gwo, oyagala otya omulimu gwo, oyagala otya omulimu gwo, oyagala omulimu gwo ng'oguwa obudde. Dokita, Yeah. tukoze tutya okugoba bano abagwira wano? Nze ekyo si mulimu gwange, ekyo si mulimu gwange. Saabagoba, nabateeka competition. Nze saagoba Bakongo, nateekawo competition because abaaliwo tebateekawo competition. Nalaga Munnayuganda nti no waliyo ekirala ekinyuma, ekinyuma nga n'okusinga biri ebyabali. That's what that was about it. Yeah. Olagiriza competition egobe Abakongo, owalaba kino nga mu Uganda kinaabaawo nti omuyimbi omu asobola okukola festival? Bye byali ebigendererwa byange. Ebigendererwa byange byali byakumenya mulyango ogwo buli omu asobola okuyitawo. Tebyali bigendererwa byakwegaggawaza oba mpitemu omulala aleme kuyitamu. Kyobala nti boddayo ku record yange, ninako abayimbi bangi under my belt bendeese oba bempadde amagezi nga beereese bakusaba amagezi. You know what I mean? Akasembayo, Yeah. mulimu abasajja abanene abasatu, mulina kamaki ke mwakola omuntu newabogerako? Naye kansooke nkubuuze, mugamanye nti wali abanene abasatu, kituufu, naye ne mwabo basatu mulimu asingamu obunene. Ah, sina Enamba muzeewo? No, no, enamba tebazeewa. Gwe genda otunulire catalogue ya music wange, genda omutunuulire, genda omutunuulire music wange ze kilogulamu zange, tumya catalogue ya Bebe Cool ze kilogulamu ze ne. Well, twali ku budde, obudde tubufaanagana. We are right on time. Lwaki omuntu bw'abogerako akaaba? Lwaki nga takaaba? Gwe tokolangako kintu n'okyejjusa gwe kenyini, n'okyejjusa nga newe nakoze kyaki, naye ng'ate era n'ayogera naye muwanga chance n'ayogera olwansonga alina abayogera nabo abalina entegere yiye. Ate buli omu bwe tugenda mu dduuka, buli omu agulamu essaati gy'ayagala. Waliwo agula eya nylon, waliwo agula eya polyester, waliwo agula eya cotton. Gw'osooka nti ndi smart olwokuba nti nnyumye olwokuba nyambadde basikoti, omulala naga tonyumye kubulako ekkooti. So abantu abamu ngaabo mubawanga chance nabo ne bassa omukka gwabwe. Magezi kigowa abaana abali eyo abato abajja? Abajja eno gye bajja wookya, wali abasimba amakanda. Bajje nga bajja. Bajje, si kujja mpola, bajje ku speed, banguwe kuba tubalinze, but at the end of the day bajje nga balina discipline, nga beefuga. Bino si byagamba mbu simanyi nzimbye ennyumba gifunye mu music. Kati walijjayo omugagga nga byonna abirina, wabula ng'akuba bukuba eŋŋoma, muligamba mutya? So But Dr. Jose, ffe tukkiriza ku basajja, bw'oyogera ku music we Uganda, erinnya lyo lyerisooka era ne brand yo yesooka. Kaakati tusuubire nti naawe ogenda leeta ekisinga festival? Nze nange nakukola kyange. Osobola okwagala omukyala olwokuba atambula bulungi, omusajja omulala n'amwegomba nga ye yeegomba kabina, omulala neyegomba ebbeere. So buli omu alina kukola kikye, originality. Kyobola nti Mudra wakabi alwanyisa nnyo kye bayita originality. Takeerangako kwagala kubeera Chameleone, nobula ayagala kubeera Mudra. So buli ajja nga oli muyimbi, jangu oyagala kubeera ggwe, kuba bw'oba oyagala kubeera Chameleone, Chameleone yabibeera dda. Obanga agayo ekikajjo nga kyaggwamu supu. Originality. Ebisigadde kankulekere Mudra, wuna bannyonnyole. Mudra, bannyonnyemuko.